ekula eyo mtu kumunya negative wako amyuka omwogezi w'ekibiina kya NUP omukulu Alex Waiswa Mufumbiro ye amaze kutuuka ya kusabuza kwa wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu njagala kubala musaka abantu baffe musonyi w'okutandika leeti ate leero tujja na noza tujja malira mu masimu olw'obuvunaanyizibwa ate obulala naye ngaera kuweereza tewali kuwanaanya kwonna njagala okubala musaka omwe n'abakyali abalamu n'ebiro njagala kulamusa ku mukyala wa Kayongo atukyaza mama yefe tusonyiwe tutambula n'ebizibu tuli bizibu abatuwuliriza Kayongo olw'okubiri oluwedde singa zembu yagezi kunta kubanga yalumbibwa mu makage oluvannyuma lw'okumaliriza program gyetwaliko wano omugezi w'enale bamulumba mu makage abamajambiya ne mungu kati kino kyo kyambuzaabuza enkola y'okutambula ne mungu ne jambiya nkola yatiikira kati kitawaanya nnyo okusindika entiisa bw'etyo mu maka g'omuntu ng'osindisa abantu abatalina buvunaanyizibwa nga balina emigema wala ate nga balina ne jambiya ekinno kyantiisa nnyo Kayongo era njagala okusasira mukyala waffe bwe bali kubeera muvumu abatuuliza jaga nti ate batusasira mukyala kubanga Kayongo yali yadduse Kayongeka yali awaweleza salamu abantu bakulira bye tuyita bangi tosobola kufumitiriza bangi batukyawa kati mali Kayongo wa dola ba kubanga bategedde nti okutisatisa kuliko bakutisatisa kubanita amomu ne bampuuga kwali kwa bigambo neka tulaba bataddewo program ya namu watu ya bagala jifu la chilala nti wabata asola kutuntu za Waiswa kaba tuntuze Kayongo mbuzi vibuzu chiso cha mbuzi chile kele domo si na chitunu ni mkola chibu mbazi omuli mungu tukula wano buwabu wazi kuwanga itize koli toso agutu jako Kayongo sigo wewa amani goina n'obuvumu n'ebibuzo ebimu enza okujja nga tobitesetese naye olwotula mu ntebe eyo ekupozisioni okuweereza bannansi era nze nkwebaza ntakira okuba nti tokooye omuntu omulala yandibadde amazeemu omusuli nandigenza otuuka wano nti Kayongo ate mulwadde ate senyiga ate yakozebwa ati naye entiisa eyo gye wayitamu okuba nti okyali naffe leero obuuza ebibuzo byebimu ebyetaaga okubuuzibwa sebo Kayongo Hakim Abdul Hakim njagala kwebaza obuvumu bw'oli mu kwolesa mu kuweereza obulimu bwo obw'obwannamawulire n'abalala bonna manyi nti tuyita mu bintu bingi nabagamba bano ku radio nti bye tubabuulira ebitukolwako oba bye tuyitamu biringa 0.5% oba 1% kubanga manyi singa nzija ne mbabuulira nti leero kino luli kiri luli kino ate nami nja kwemalamu amaani ate ng'ekyo kyekigendererwa kya nakyemalira nakyemalira nabagamba nti a blackmailinga a isolatinga a intimidatinga a imprisoninga ayavuwaza kakati ebyo byonna bibeeramu including okwavuwaza nti nawe you can lose your employment so njagala Thika Road genyonye bwatuse te kati ebyo byonna bibeera mu longevity of a dictatorship ate kireeta dictatorship point number one longevity oli okulowooza nti agenda kuwangalawo paka kye kireeta ekyo so njagala okuvumirira obulumbaganyi obakoleddwa ku makaago Hakim era ne njagala nti poliisi muleme okututwala nga ba less human beings kibi nnyo era kibi ddala Okay.
Gadi yo inokuwa wakulu. Inokutula mne jono ya kuhisa mnotisi. Ba, katikuwa kula banga, aliwa abuze bibuzu. Lwacha abuze bibuzu. Omusa mwogu bakufuna analero kubuza. Bibuzu. Ebibuzu yusili biyo. Bakwiti na mwede. Ebibuzu miyama nasa. Present the people. No uzanzi. Omukulembeze wabantu. Ekitawanya ati kati no program amanyi gaba suseko. Batula mu nkiiko ekikuga nga buli lunaku. Batula mu nkiiko kweno program. Neno program tosobola kugirunga kubanga yo ya mazima. Ate nakyaziwa si omu ku bibatiisa tiisa. Kubanga yalayira okufaafagana namwe. Abadibaze kwa mbali yafe. So, tichijia kubacha angu.